ekoze bulungi nnyo. Owekitiibwa Kaddu Kiberu nga y'omu ku bakulembera enteekateeka eno agambye nti ekiri mu mwoleso olwaleero kyoleka butereevu nti PEWOSA yakukyusa obulamu bw'abantu mu biseera eby'omu maaso. Guno omwoleso gujja kuba nga mulungi gw'amaanyi era tusuubira nti mu myaka 10 tujja kuba nga tufunye ekibangirizi ekyaffe nga bannaPEWOSA nga waffe nga bw'owulira nti UMA e Lugogo era kye kiruubirirwa kyaffe. Oweekitiibwa Kaddu Kiberu agambye nti kizzaamu amaanyi okulaba nga mu bintu ebyoleseddwa olwaleero bongeddemu obukugu obw'enjawulo nga beeyambisa amagezi agatali gamu. Twafunye n'abaleetise abazze n'okuleeta no tokite ennene ezo ezirima ng'ate tokite ezo bazituwa ku mabanja mu bbeeyi ennungi tuwandize terms up to 2 years ng'osasula. Wabula enkya ya leero abalunzi basomeseddwa ku nnunda y'enkoko ey'omulembe ku mutendera ogw'okuzifunamu ng'omusomo guno gukulembeddwamu aba agrarian nga bakugu mu nnunda yazo. Anoatandika agenda kufuna ssente fuba okulaba enkoko eyo gy'oyogerako esobola okuba nga erina amagi. Bw'oba otunda magi ogaagala mu mutonoowa mu bungi. Bano basomesezza abalunzi ebiviirako enkoko okuzingama obutabiika ssaako n'endiisa yaazo. Bwe bava mu ekyo manyi kye bakola bagamba emmere yali nnye ne bamma enkoko emmere balowooza balumya nkoko. Enkoko yeekola ki? Ekenga bukenzi. Kyesooka okukola ng'eraba ogenda weebuzaabuza esooka n'ekenkira ku sayizi y'eggi. Ku ssaawa 8 wagenda kubeerawo omusomo gw'okugimusa ettaka nga beeyambisa ebigimusa ebitali bimu nga guno gwakulemberwamu aba Fat Plus Uganda nga bano nabo bakugu mu nsonga eno. Mbadde mpita abantu nga mbakubiriza bajje mu mwoleso balabe ebigimusa ebyo tubasomese bulungi n'enkozesa yaabyo tubalage nawe nga bw'ebikola kyemmanyi bajja kuganyulwamu nnyo ate bajja kusanyuka. Wabula abolesezza bagamba nti ku mulundi guno abantu baakuddayo nga bategedde buli kimu. Olwaleero lwe lunaku olw'okubiri ng'omwoleso guno guyinda mu kisaawe Wankulukuku ng'ebisinga obungi tugenda kubikutuusaako mu mawulire gaffe agaddako. Wahida Nampi Malubwama, BBS Telefayina, gy'otobadde.